I, Makumbi William, swear in the name of the Almighty God that I will give faithful service for this council I, Makumbi William, swear in the name of the Almighty God that shall give faithful counsel, faithful service of the vice chairperson of Mukono Municipal Council, and shall uphold, preserve, and protect and defend the Constitution and observe the laws of Uganda, and that I shall promote the welfare of people of Mukono municipality. So help me God. Bonoda ku fitina z'abantu tojja kugira ki mu Uganda buli muntu aba yeyagaliza ate baagala nnyo okugirega bannaabo okiraba tewabeerawo embeera omuntu waaba akusinze neze kyensinga okwagala bannamukono. I, Makumbi William, swear in the name of the Almighty God that shall give faithful counsel, faithful service of the vice president betaga service Siruzungu nzira mbeya makimu bempereza tebamanyi Luzungu nja kwogera nabo muki mu Luganda enguudo nfu ng'ofuweeta Luzungu ebisaaniko bijjudde mu kibuga ng'ofuweeta Luzungu n'olwekyo tulabyeko abalina zi diguli kituufu nze sirina diguli naye okusoma nakola ki nasoma kakati ye alina diguli waaba agambye bw'atyo tekirina mutawaana naye nze kyeŋŋenda okussaako essira kwe kulaba nga tukyusa ekibuga kubanga mbadde mukiraba lwatu ezo enguudo nze nzikoze nze nsobola okujja ebiwandiiko bye baasoma ebikadde bye bateekawo wano pulaani ya Mukono gituukiriza ezo zonna enguudo nze nziggudde kyova olaba mukama wange nkwasizza ebyenguudo ne technical service atasoma bamuwa ebyo. Meeya waliwo abakansala ababadde bakwatirwa ennugu abantu balwawo bonna bampita yinginiya olw'obukugu bw'enkola ki bwenina nolwekyo kyekyo argument ku birala waliwo abadde bakwatirwa ennugu bangi naye ate nze saasabye era saakitaddemu nsimbi oba okwegolerera naye kansi empisize ntaddemu ekitiibwa era emanyi nti nsobola era nange nekkiririzaamu nti nkola ki lwakuba ndi mbadde sikisuubira. Lwaki tebabalonze oba balumanyi? I, Makumbi William, swear in the name of the Almighty God that shall give faithful counsel, faithful service of the vice president